Ongera enkolagana wakati wa poliisi n'omuntu wa bulijjo. Poliisi ya Sembabule eteeseteese omupiira gw'omukwano wakati waayo n'abakulembeze b'eggombolola y'e Kawanda era ng'omupiira guno guyinde ku kisaawe ky'ekyabi wakati emizira era nga genze okuggwa nga poliisi ewangudde abakulembeze b'e Kawanda goolo bbiri ku bwereere. Ebyokwerinda nga bakulembeddwa mu ofiisi y'omubaka pulezidenti mu disitulikiti y'e Sembabule bagamba nti kino bakikoze okwongera enkolagana wakati wa poliisi n'omuntu wa bulijjo. Twatandika enkola eno ya poliisi n'omuntu wa bulijjo twagala tusembeye ddala ku muntu wa wansi nga tukolagana mu byokwerinda, mu byobulamu, mu by'emizannyo n'ebyenkulaakulana. Ekigendererwa kyaffe ekikulu ky'okubeera nga tunyweza enkolagana yaffe ne community. Kugamba twagala kubeera nga twongera okubeera nga tukolagana bulungi ne community kubanga abamu baali batutunuulira nga ffe tugezaako okubanyiziriza, tugezaako okukola kikati ebyo byonna byonna twagala tubalage nti ffe services ate n'okubeera nga bategeera abantu abali mu administration. Ekikulu ekiriko ekiri mu muzannyo guno kwe okukolagana enkolagana wakati w'abantu ba bulijjo ne ako ku kifo ky'obubaka bwa Mawogola North era omuvuzi w'emmotoka z'empaka Sodo Aine Kaguta asabye abantu ba bulijjo okwongera enkolagana wakati waabwe n'ab'ebyokwerinda. Poliisi si nkambwe, oluusi ebeera nkambwe ku mirimu naye tebeera nkambwe mu bantu ate ekitereetedde okusamba nabo omupiira wekulaba nti sembeza poliisi kumpi naffe abantu aba bulijjo so tujeemu ekyo kye bagamba nti abapoliisi bakambwe oba abaserikale bakambwe. Abakulembeze b'eggombolola y'e Kawanda beebaza poliisi y'e Sembabule olw'enkolagana etereddwawo era ne bagisaba okulaba ng'enkolagana eno egenda mu maaso. Naye guleeta enkolagana wakati w'omuntu wa bulijjo ne poliisi. Ebiseera ebisinga abantu baffe aba bulijjo balabira ddala poliisi nti kintu kya bulabe oba kya kizibu nnyo naye olwaleero tukirabye nti poliisi nabo bantu ngaffe era tusambe nabo omupiira era ne twekuba engwala nga tewaliwo buzibu bwonna. Kubanga bulijjo tubadde nga tumanyi entalo wakati wa poliisi n'abantu ba bulijjo naye bwe tulabye eno poliisi gye tulinawo olwaleero mu Sembabule bantu bali friendly n'abantu. Poliisi kitundu ku ffe abantu bangi tubaddeyo nga tutya poliisi nga tugiraba nga tukiwulira naye nga tukola ki nga tugitya so twataddewo omupiira guno nga kye bayinza okuyita entabaluganda. Bwe twogera ku poliisi omuntu wa bulijjo alowooza kutya gaasi, amasasi amu n'abantu abakambwe mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe wabula poliisi y'e Sembabule olunaku olwaleero esazeewo okukyusa endowooza z'abantu lwesambye omupiira awamu n'abantu ba bulijjo. Kula the trigger, ensibuka y'amawulire, nze Tukamalwa Cleophas.